nga wabula ennaku mbale amasomero gaggulwewo enkya ya leero abavuzi ba takisi bazzeemu okukakkala by'emirimu gyabwe egy'okusaabaza abantu mu paaka enkade kino kiddiridde gavumenti okukkirizaganya n'abantu abalina poloti mu paaka eno abalina poloti mu paaka eno babadde baafuna ekiragiro kya kkooti ekiyimiriza emirimu gyonna okugenda mu maaso okutuuka ng'ensonga ez'okugaana okukulakulanya poloti zaabwe zigonjoddwa kakati ekyo kibadde kiddwagiize ng'era kiremesezza e takisi okuyingira mu paaka naye twakkaanyizza nabo mu kondishoni zino ezisooka baweebwe poloti zaabwe minisita omubeeyezi owa kampala kabuyekyofatogabye ategezezza nga bano bwe baweereddwa olukusa okukulaakulanya poloti zaabwe wabula nga waliwo obukwakulizo obwubateereddwako poloti ze bafuna zijja kubeera ntonoko okusinziira ku kyabawewa ku mpapula lwa nsonga nti kapeti yonna buli we baateeka kapeti oba buli webaateeka ka koolas nga balongoosezawo wa takisi wasigalenga wa takisi ono ategeezezza nga gavumenti naye bwerina enteekateeka ey'okwegula kati n'ekisemayo nti enteesiganya zigendenga mu maaso nga waliwo opsiyoni nti gavumenti bwe ba efunye eseet egulewo mu kukwasiza ebiragiro bya covid-19 wamu n ebyokwerinda buli abadde ayingira paaka ayaziddwa saako n'okunaaba engalo abatembeye ebintu eby'enjawulo nabo balabiddwako nga beetaaya ekibiina omweggattira abaddukanya emirimu gya taixi paakaci federation of uganda tax operators bategeezezza nga bwe waliwo enkola gye bataddewo okuyamba abasaabaze tutaddeko ttiimu eyo nayo kweri abantu baffe bambadde amataawo meeru galiko ekigambo kya federation so tetusuubirayo ate kati bannakigwanyizi okuddamu okwerimbika bano basabye abazadde okuwerekerako abayizi mu paaka okwewala abafere ekitegeeza olunaku lwa maane nga tuzzaayo abaana ku masomero sisuubirayo dereeva n'omu agenda kwova ky'ajinga mwana wa ssomero nga naawe omwana w'essomero yo passward ate kwoyingiridde paaka tubatwalira ebisalo ebyo byennyini ebituufu basabye n'ekitongole kya kcca kye bakwasizeeko ku by'okunaaba engalo n'ettanka ez'amazzibatuwa ebipipa by'amazzi umiryango kuba nabyo tebibaddeewo so tusaba nabyo babyanguye bisobole okubanga webiri na buli kyetwetaaga okukozesa plan ezo ziri mu pipeline okwongeza ku ttanka ezisingawo zibalina okulaba nti buli muntu yenna ayingira paaka eyo agezaako okunaba mu ngalo amyuka omwogezi w'ekitongole kya kcca robert kalumba ategezezza nga bwe batajja kukkiriza muntu yenna kutundira bintu ku koolansi wa paaka ka tetusuubira mutembee kujja kuleeta nyaanya n'aziiwaawo kuki ku kolasi ntiazze kutunda nedda eyo paaka ya mikwano gyaffe abatakisi tugikoledde batakisi tugikoledde bantu abagikozesa abamu ku batembeye ebintu mu paaka n'abasaabaze baliko bye bogedde nsanyusa ennyo kubanga emmotoka zibadde wala nga tutaymbera olugendo luwanvu era kati we ba yaguddewo kati tuli basanyufu kubanga mupaaka tebatugobaamu tukoleramu emirimu yaffe tebatusaba sente nsanyusa ennyo nyo nnyonononyo aaron mukama ntv kusawe moon